het nou het MKB uit Afrika, Oeganda betreft of in het Westen. MKB heeft altijd de volgende klachten. Te weinig transparantie, te veel bureaucratie. Veel import- en exportbeperkingen. En wat dacht je van al die oplichters in het vakgebied? Er mag echt wel wat meer gebeuren daarboven bij die staten. Yambe nga twegatiddeko wamu kubanze nfunye ebibinja by'abazungu okunyambako mu nsi ez'enjawulo tugatibweko gavumenti yaffe okutuyambako kubanga omuntu atereka akasente ke n'akakola mpolampola n'akaterekera emyaka omufere najja n'akajjawo naye omufere ono bw'anaafuna ekyokukola ate n'obusawo buno n'obumutendeka mu kifo ky'okugamba obugambi ngenda kuleeteteeka ngenda bateekako omusolo ngenda kubateekako kino ekyo tekiyamba yes etteeka mu lituteekeko naye nga teritulugunya bannayuganda kuba bannayuganda ffe gavumenti nze siwakanya teeka naye teeka kiryolese liyambirawa omweze kitunulamu yaba atudde mu tteeka eryo sibalokole abakuba obukubi abasawo b'ekinansi kuba omulokole tasobola tuwagala abanaddiini batono nnyo abo betuyambyeko nga bafunye n'ebizibu ne babisomoka ne babiyitamu bulungi abo be batuwagala waliwo n'ekirala ekinneewunyisa era bakiŋŋamba nnyo lwaki eddagala ly'obutonde eriva awalala ne lijja mu Uganda ddyo likkirizibwa ne batalisaako nnyo bukwakulizo nnyo ate eryaffe ne balisaako obukwakulizo bungi anti batuufu kikumi ku kine waakyo bannayuganda olwoza tufaayo bw'ogenda bugenzi n'okwabuula ebisubi n'ofuna chance obeera ng'oba togifunye gwe n'oteega abantu bonna obubawo ebintu ebitategerekeka gwe kuba oyagala okwekkusa senga abanaaza abantu ebyogo n'omala gakwabula n'okwabuliramu n'ebitasoboka n'okwabuliramu n'ezziizi n'owo omuntu n'anaaba kubanga gwe oyagala okufuna n'oyita abantu enze kulannama mujjemba w'ekyogo ojja kufumbirwa ojja kugenda dduuka lijja kutambula mwana ajja kufuna emirimu naye nga nebyogenda omunaaza nga tobimanyi otadde mubuuza kaakati ekyo kiva mu kwekkusa ffekka omwami ono kyeyayogedde nti okwekkusa ffekka okwewanika okutambulira nti tulage ekulanamaze ndi wabbeeyi nnyo nsula mu Serena nkola bwe nti wiikendi tekikuyamba kijja kunyigiriza osobole okubba abantu ate n'okulaga abantu nti oli waggulu nakyo si kirungi mukulu weeraga tulina okusomesa abantu baffe kubanga lwe zikubuze ojja kufoosingibwa okubba obubbi abantu osobole okulemerayo eri waggulu gye walaga abantu gy'otambulira accepteert een wereldvoedsel als een religie indien er geen menselijke offeringen meer plaatsvinden.